Muli oli onsobola. Okakasa osobola kunsobola gwe. Onampangula. Kyona sona ashigusa. Ate nkoze eki. Kyona sona ashimaliriza. Nengo manyi bulungi. Sikumanyi. Tomanyi. Niwa LC oboli wa police. Busebo. Omayo muntu gwegera naye. Ontegera bulungi nze. Obo oli ani zisaga kumanya era sikumanyi. Ate nga nkitegeeza. Olimba. Ekisooka kyengenda okukola njawe muzeeyi obutwa. Muzeeyi ali obutwa bw'ofuna emmotoka. Ogambye eki? Mu obutwa bw'ofuna emmotoka. Webale kufuna. Onakata. Ngenda mutta. Ngenda mutta. Wallahi. Entangabuzi eddagala ate nno ffedda bwebanga tewali majaani nga tunoga ebikoola by'emmwanyi nga tubifumbira kuli nga bifuuka majaani nga bifuuka gamba nga cyayi akyuka nga omanyi gwe eddagala eririmu mu bikoola ebyo ope musajja w'amaanyi ng'oli mugumifu nga owulidde okoze kikino Bravo yechayi wange. Bravo njokeza. Bravo njokeza. Oyo busu. Lwaki omanyiri kutuuka kwekyo? Kati mzee naawe gwe wangamba tuli ba Luganda. Kati kibyo kukuba kwa busu. Batubeera aba Luganda kati omanyi sukali wano ogulawo sukali manyi sukali gweyonoonye. Sukali ate mzee naawe. Just nkukubye ka busu. Sukali abadde omanyi omuwendo gwa sukali. Tuzanyemu buzanyi just ka busu. Bravo yeddagala lyange kati gwe mbadde ngenda okunywa ntambule ngende kati ogenze kumuyiwa buyi. Mzee nkukubye just ka busu. Sagala kuzanyira. Ochamujukira busu mzee naawe. Nze kuzanyira kwa busu. Ndi mwana muto. Yes nkukubye ka busu. Emyaka ejjange tantanya busu. Ate kati busu mzee mpo kibiki nkukubye ko just ka busu kati. Ne mwana gwe negendereza. Negendereza singenda. Busu. Kabusu nkukubye kabusu. Nawe onokampa olala kabusu. Mzee mbadde muse mu lugezigezi. Si kituufu. Sajja mpadde ekkanzu. Ate oluusi akyasobola n'okumpa ebirala. Sijja mutta. Wabanga mwana muto bw'ati ate nga bba. Then yeetaaga counseling nga y'amaanyi. Yo counseling afanga. Yeetagisa naye ogenda kumenyeka nnyo. Abazadde baamutamwadda. Sibyawo nno nabyo. Byo si byawo nakatono. Osibyo tenye. Bulungi mukwano sibyo tenye. Saba nkulamusiza. Nange mama. Mbadde nnyina kye njagala okwebuuzaako. Waliwo obuzibu? Ninamu obuzibu. Natuuka nga nfuna omusajja. Musajja twabeerawo akaseera nga kawera. Embeera etambula. N'atuuka era ye mwennyini n'asalawo tubeere ffenna ng'omukyala n'omwana. Nampangisiza ennyumba erabika bulungi. Twabeerawo saasooka kufunirawo olubuto. Ndowooza era bino ebya family planning nga bw'obimanyi. Naye nalwaddaki nalufuna. Bintu byatambula bulungi nnyo, yasanyukira olubuto. Nentuuka awo wonna tewaali buzibu. Laba bwe nzaala omwana nga wa mutwe munene. Mutwe munene? Gutya nga mutwe ogwo gwakula gutya? Gino emitwe minene. Simanyi bwe bagiyita naye buli omutwe munene tasobola naguwanirira. Oh, you mean hydrocephalus and spinal bifida? Kyekyo kyennyini. Mukazi munnange we wava akabasa. Omusajja yakyawanze. Mbwe waabwe tebazaala bagatwe ganene. Y'ensonga gye yamba. Buli kimu kyakomaawo. Teyaddamu tusasulira nnyumba. Teyaddamu kumpa yadde 10. N'atambula n'agenda. Ne bwe mukubira simu n'awulira eddoboozi nti lyange. Mukyala munnange agikutulako. Ku Facebook yamblockinga. Ku WhatsApp kyekimu. Mikwano gy'abagamba tamumanyi. N'omwana wange tamumanyi.
mu nnyumba baatugobamu sikyalina nze wensula nakwata ebintu nzira ewaffe n'ewaffe bangoba lwa mwana banga ntwale omwana ewa kitaawe egirya emitwe waabwe tegijyayo simanyi nabwe bikunyumiza ebyo byonna byandibaddawo kuba sinze Katonda nze nali ngumye Katonda yeyampa omwana ennaku gye nnyinayo Salumonde ku Sande mukazi munnange simanyi kye ŋŋenda kukola naye mu byonna ekisinga okunnuma ki nkwata ekkubo nzija kapoliisi ka wano mbannyonnyolemu ensonga zange ndeeta okwemulugunya kwange eno enguzi eri mu poliisi erabika esasulirwa era bana omwavu waakufa omwavu waakufa. No, first wait. Wabawa sente mmeka? Tebaalya zange naye oli ateekwa okuba yabawa ssente eitha baalya 10 oba 5 oba akakadde bayinza n'okuba baaweza akamu ekitundu baalya ssente empitirivu saayambibwa wadde eddakiika emu bweti kuba omusajja bamubembekeza n'atuuka naye wadde okumugamba nti jjamu ku ngatto yadde okumulingisa ku mulyango gw'ekkomera naye ng'obuzibu bwa poliisi enguzi yafuuka enguzi mu poliisi era n'omala ogwa kasirikale akakazi maama kwe kulaamako kwe kuba okulaamako kasobola okufutya nkago oba butulabanga ki naye nembala ng'akasirikale bwe ntimbulego nga tuli awafunda okwoloka kakasa tekasobola yakuddamu kulyadde ekikumi ky'omuntu. Nsanyusa okulaba tolina byosanyukamu kiki ate ebigere bino obiraba siri musanyufu n'akatono gomanyi muzukulu wange kyankoze akuze eki omwana nkuba busu kwejo emyaka gy'olina mutandika butya okukola busu ne muzukulu ate tubadde tuzannya nkomyewo enjala ennuma ne mugamba nteerako bikyayi njagala genda mu lukiiko kandi enkoko zaffe ozimanyi nzimanyi bulungi omwana ng'ateekako kyayi ng'amundeeta mbadde nteekayo omukono bwe nti ndeeta ekikopo ku mumwa nankuba busu nakuba busu ayina yeewaana jajja kkubye busu naye lwaki abaana baleero oba balikoki simanyi lwaki kazukulu enkano okamanyi ngenze nekagamba nti kakati muzukulu wange gwogenda okumusikira omwana n'aseka nga ntuukiriza kiri ekintu kiwaŋŋamba oŋŋamba nti omwana owwo tateekeddwa kusikira naye nga nti omuzukulu wange ono yanyina okunzira muki mu bigere era ne munnyonnyola omwana asese musisi ninga nti omwana alikoki gwe ŋŋambye nti gwogenda okunsikira ate addamu okuseka busesi mukulu munna wangi omwana omugambo oli ebigambo ebifaananga ebyo kyo kibadde kituufu naye ate omugambe mu kiseera ekirala kituufu nalibadde nkiriti ye omwana okusikira asobola okusikira kubanga ate mutabani wo bwakusikira ate kiba kibi omuntu tafa abeerawo omuzimu ogwo ne gujja ne gutandika okubaluŋŋambya mu abaasigala eno naye teguyinza kuyita mwana wo kubanga ye abamuzira naye ate kyokoze kibi nnyo oyo omwana asobola okukutta asobola okutwala ettaka ate ngenda kukola ntya era omwana olina okuddamu omugambe mwana ebiri byabadde byakusaaga olina okuwandika ekiraamo n'oteekamu ensonga zo ng'ozisengese bulungi n'oteekamu amanya g'omusiga gw'oyagala nti ono muzzukulu wange wamwana gundi yalina okunsikira owulidde n'okukuliza ekiraamo kyo kivaayo ku ssaawa eri ye omwana aluwa ekyo tokiddangamu kiguli ono ate mbadde nkuyita nga oli wano kiguli ng'ate onyiriridde ng'onyiridde kakati kiguli nina ensonga gye mbadde njagala okukugamba ensonga eno
kiguli oba ensonga. Muzeeyi teweetooloola. Ogamba bya busika. Nze era bitegedde dda. Muzeeyi geno ogabe mukulu munno. Kisaga musikira. Ekisooka mwavu. Mukopi. Obusente bwe tukozesa ntubujja miyembe. Nze agiwanula n'engitunda. Ate obusente bwonna watuba nga n'abutwala. Takwako wadde n'ekikumi kyokka gwakola. Kati nga nsikirira mukopi. Kati gobadde oyagala kuweshi gwoli mwana muto alina kuwa ku miyembe n'olya. Ebyawa ejawa okulya ku miyembe nga ngubbye bubbi ng'ate taliiwo. Oluusi ne ngulira waggulu ku muti ne kansante ekisigo kiterese mu nsawo ne nkiddusa mu ttooyi. Ate ne nkakasa nti akama kanaabye bulungi ajja nakebera akamwa oba owuziza emiyembe tezikusigadde mu manyo nga nsikira oyo omukopi. Muzeeyi wuliriza. Kati abagagga nga bajja baagala mbasikire balina ebyobugagga. Kati ng'omwavu yantwala dda. Muzeeyi genda ogambe mukulu munno ate saagala. Muzeeyi genda ogambe mukulu munno nze saagala. Nyabo, mukama waffe omukoze eki? Mukama wammwe yaani ono gwonesa atudde wano. ono mukyala badde atudde wano naye musirikale. Oye mukama waffe Amaazi ewa poliisi. ebyange si byakuggwa. Oba njogedde byaki? Akugambye atya? Munyiivu nnyo nno munyiivu ddala. Era ngambye tukole mu ofiisi. Mama munnyonnyodde mbunnyonnyozi nga nze mbadde mmanyi muntu wa bulijjo nyinyonnyolamu mukazi munnange naye azze ku poliisi ku bizibu bye. Mutuufu munyiivu nnyo era musufu. Era tugende tulabe kikyagamba. Tugende. Mukulu munna omwana ono omwagala era kakuli mu birowoozo naye kaleke. Akaana kaleke. Mwakola olyo kikya. Bosa ono si muntu mutuufu. Lwaki mwasikiza bosa? Si ffe twakola ensobi. Buli nnaku enkya n'eggulu osiiba oŋŋamba wano eno tugoberere ennono. Naffe twagoberera nnono. Ekiraamo kyali kigamba ki? Ekiraamo kikyali kyogera naffe kitwagenderako. Kitwakola. Nabadde naloose. Ate guno twabadde kuloota. Buno babadde bubaka. Bubaka. Naye nga kirooto kyantiisa. Naye musale amagezi gonna okulaba nti mukyusa ki ebintu bidde mu layini yaabyo. Kale kyekyo kaŋŋende naddamu. kale nsanyusa okubalaba. Naffe okusanga nyabo. Eradde nyabo. Muli mutye? Gye tuli nyabo. Mugyebale. Kale nyabo. Kale. Kati mukulu munnange. Tomanyi naye ojja kuntegeera mu maaso eyo ate era onyambe. Kazi gwaliwa? Nze namwandu Robina Nakaweesa mbeera Nsangi. Baaba. Ekyo kimaze okutugatta. Nange ndi namwandu eradde nnyo. Muli mutya? Gye tuli mugyebale. Kale mukulu munnange obuyambi bwonna bwe weetaaga nga buli mu buyinza bwange ngenda bukuwa. Okuggyako obwo bwe sisobola kutuusaako obwo si bwetantala. Kati munnange bw'ozaala omuwala ono namwandu waakali esuubula. Nti nnyo mwana wange bw'oya nze muzaala eriyo obuzibu. Omanyi omwana wange gye ayina obuvuyo. Olaba yafiirwa Bakali esuubula n'amuziika n'atatubikira. Omwana n'agutumala ku mulambo gw'obwobuumu nga ffe tuli eno tetumanyi. Abantu abandi badde bamugiriza.
kikolebwa omuntu omuganda. Mugambye twaswala omwana yatuswaza. Yakola yatuyisa bubi nnyo. Mukazi munnange nga mukama yakkuba omuggo. In fact sina muggo yakkuba mbuukuuli. Oyo azaalika. Azaalika. Nze mukama bw'aba wakumpa oyo abireka. Maama genda mpola. Omwana gwoyogerako wange yadde si mwangu naye azaala ekibi akiwongerera. Ekibi tekyogerwako. Ogwe empisa embi leka tuzoogereko mukyala. Oli maka gange wazze kusaba buyambi n'obuyambi tonnabufuna naye oli ku mwana wange okolokota. Va ku mwana wange era mukyala bwe kibanga kyekikuleese wano wakulemi. Kati naawe ate owolereza buwolereza. Mukyala ngenda mpola. Yingira. Jango tule itawo tule. Tula wange mama. Tula. Tufaayo gwe tula. Kati njagala okumanya. Ensonga z'omukyala no ziri zitya. Mukama wange. Sakyazimanyi. Nga lwaki olina ky'omanyi? Mama, ensonga zo ziri zitya. Zaali zitya. Nyabo. Nsaba kunsonyiwa. Gwe tolina buzibu era saagala otye. Bwe kakkana. Wabulaze kyenjagala okumanya. Ensonga zo bwe wajja wano zaakwatibwa zitya. Ani yakukolako era kyekyaliwo. Nyabo. Kale era nga bwe nkunnyonnyoddemu. Ensonga zange zatandikira ku mwana kuzaala mwana wa mutwe munene. Ensanyu lyange we lyakoma. Ebyo nabiwulidde era nabitegedde bulungi. Naye kyenjagala okutegeera. Bwe wali otuuse wano oleese omusajja wo oze okumuripootinga. Baamukola batya? Baamukolako ki? Wakola statement? Nyabo. Well and good. Wakola statement. Kati njagala okumanya ebyaddako awo. Omukyalo ono gw'ogambe yajja n'akukolako yakolawo ki? Ku lwange talina n'ekimu kye yannyamba. Kale wulira. Mbuuza ng'omukyala ayinza atya okujja ne mutabako kintu kyonna kye mukolawo. Mbuuza kati omusajja oyo mwamukolera ki? Mwamukolera ki? Afala sinakyamanyi ku ekyo. Do you know how I feel? Buli we nkubuuza ekintu n'ongamba tetolina ky'omanyi.